Okyakoze bulungi nnyo mukwano gwange okusigala ng'ogoberera olutimbe olwa Caws TV. Akadde kakyali ka vibe bwetu kyonna okubanga tukutuusaako ensonga ennywevu era ziweyetaaga okubanga bw'otyo mukwano gwange ogoberera. Naye nga muli mutya yonna gye muli eyo banywanyi, mwebale nnyo, mwebalire ddala okukkiriza okubanga mukyatugoberedde. Njala kutwala nno wa musajja mukulu Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky obudde buno njala nkutegeeze nti ali mu kutabukatabuka. Akyali mu myaka gye mukwano gwange egikyali, naye embeera zitandise okubanga zifaanana eza namukadde amanyiddwa nga Uncle Biden. Omanyi Uncle Biden kati ne bw'akola ensobi abantu tebakyamunenya. Wabula banenya bakulembeze b'eggwanga lya America abatawumuza musajja nti puliza omusajja mu muteeke waajya. Omanyi mawanga agagabazungu babeera n'ebifo gye balabirira abakadde. Baba n'ebifo gye balabirira abakadde. Kati ggwe nga mutabani wa muzeeyi, ggwe muwala wa muzeeyi, n'obagga tebikyakwatako nnyo. Kati nga bw'ojja okulaba ffe newaffe, buli kadde n'ojjukira omukadde oba ali atya, puleesa zaamukubye, alina abamulabirira. Buli kadde n'ogenda olambule buvunaanyizibwa bwaffe. Naye ate bw'otuuka eri ebuzungu, buvunaanyizibwa buddira gavumenti, okitegedde? Naye tandika okubanga erabirira abakadde. Kakati ne wana abamu kibeebuuza lwaki gavumenti y'eggwanga lya America tekwata omusajja ono gwe bayita Uncle Biden ne bamuteeka waajya, bamutwale mu bifo gye balabirira abakadde. Abakadde bano ebiseera bingi bakyukamu ku ndowooza. Abakadde abo nkiddamu nti bakyukakyukamu. Osanga omukadde nga tezikyagatta bulungi, osanga omukadde kati batandika okugezaako okubanga bamuwa okugamba okulabirira okwetaagisa. Kakati bagamba ne Biden gye yeetaaga. Newa nti tuli ku Biden, wabula tuli ku Zelensky. Nti Zelensky olunaku olwaleero yeeyolese ng'alinganga afaanana mu birowoozo, nendabamu y'ebintu ng'omusajja gwe bayita Biden. Abamu ne bagamba bane tugenda kukola tutya, omwana ng'abadde akyali muto, omwana ng'atandise okubanga afaanana bulala, lwaki bayinza okubanga boogerawo batya? Nti katuwuliriza. Amawulire agenda maaso n'okubanga galaganga musajja mukulu Zelensky obudde buno yamaze dda okubanga bw'atyo mukwano gwange entegetege zimufamba. Mu kumufamba n'atuuka n'okubanga kati asemberedde okukkiriza ebitundu kali Russia byerimu, kali byoka tukkirize nti ebirimu, ye tetukkiriza nti ebitwali neke esigale ng'ebirimu. Naye ebitundu ebisigadde eby'eggwanga lya Ukraine ebyo twagala byo bigetinge under a control ey'omukago gwa NATO. Nga bwe twagala okulaba nti Ukraine efuuka memba ya NATO, kale katukkirize nti ebitundu Russia by'ekyupayinza esigale ng'ekyabirina, naye bino byo ebyagirimu okuwamba territory esigadde yo eyanirizibwe mukago ogwa NATO. Ekyo kigenda kutuyamba okulaba nga tukomya oluta luno mu ngeri efaanana okuba ng'obaoliawo ngunjufu. Ekyo munaakitukolira n'enkera oluta olusobola okuba nga luggwa. Bw'atyo bw'atandise okusuggestinga seeding land for peace, nti kale kampeyi y'ettaka nsobole okuba nga nfuna emirembe if NATO protects majority of Ukraine. Asenga nnatikkiriza naye twala obuvunaanyizibwa obw'okuba nga bwe batyo nno batukuuma. Bw'atyo musajja mukulu agamba a ceasefire could be possible if NATO protects Ukraine's controlled territories. Nti tusobola okugenda mu kusiriikiriza mmundu naye ddi nga NATO etuuse okubanga etwala ebitundu byaffe ebisigadde. Olaba bw'obeera omukulembeze w'eggwanga naye ng'ebitundu byoyagala ate kubiwaayo eri NATO. Ebitundu byobula obiguza omuntu nti owaaye tukuguzizza ebitundu ne jangu otukuume, tukuguzizza bino jangu otukuume. Oba ofaananga kweggamba bannamateeka b'e Uganda wano, omuntu abeera ng'ekyamazima ali mu nkaayana za ttaka naye nga talina ssente za kusasula bannamateeka bulooya biki ebyo, kalina amaliriza ne bakkaanya nti akati omanyi kyoba okola kiki, eka ziri mmeka? Ziri eka 18. Atukkirize ffe tugobe ku musango guwangula otuwako eka 5 diiru nti diiru, otuwako eka 5 nti ye, ne mukola omulimu ogwo. Kati ne Zelensky mugezaako okwagala okubanga bw'atyo yeebeereramu, ayagala lwakiri abeere ng'abannato bano abagamba mujje eggwanga tulikulembere ffembi, mubeere nga mulinako namwe kwegamba share, kwegamba eggwanga tutandike okubanga tulitematemamuko ku bibajjo. Kati bw'atyo musajja mukulu agamba ekyo singa kinaatuuka okubanga kikolebwa ne mukkiriza ebitundu ebisigadde by'okwegatta ku NATO biri ebisigadde nnyinza okusigala nga mbirekedde Russia, nga tetukkiriza nti ddala bya Russia naye ne tusigala nitubibalekera nga bwe tulaba nabyo butya bwe tunaakuba emmundu okubyeddiza. This would allow for a temporary resolution to the war. We have hopes of negotiating the return of occupied territories through diplomatic means in the future. Bwe mumala okutuyingiza NATO naye twale bitundu bino birina ebisigala nga biri mu ngalo za Russia, kituwa essuubi nti gye bujja, aye tulituula ku mmeeza n'abasajja aba Russia ne batuddiza ebitundu byaffe mirembe. Bw'atyo musajja mukulu Zelensky bw'avuddeyo n'atuuka okubanga bw'atyo atunnyonnyola, anti babadde babimubuuza nti weesooka otubuulire
atuulira nti omukulembeze agenda okulayira omwaka ogujja Donald Trump yagamba nti bw'ajja mu buyinza ajja kwagala abaperereze mmwe mutuuke okukkiriza nti ebitundu Russia bye yatwala ebibyo mu byerabire mwamusigaze bino kati ye n'alyoka avayo n'endowooza nti nedda ssebo teri kubirekera musajja wa ggwanga lya Russia tusobola okuba nga tukola kweye kukkiriza NATO nemutwaniriza biribyo bisooka ebiere nga lwakiri bisigalako eyo kati nno gwe mulimu ogwo omusajja mukulu agubaita Volodymyr Zelensky gwaliko ogezaako okubanga nnyonnyola ensi yeki kyawulira muli ku mundu ene mukese naye ate nga tayagadde kakasa nti abasajja abarasha bayinza okubanga mukwano gwange bamuwangula newankubadde nga Zelensky alabise nga akkiriza that the eastern region is currently under Russian control many outside such a deal for now naye agamba nti waliwo agency ey'okubanga tuleeta Ukraine okubeera controlled kugamba under NATO protection Ukraine yaffe ebiri under protection y'omukago ogwa NATO if you want to stop the hot phase of the war bwe tuba twagala okubanga lwakiri tukomya nateka nakasandali keddwaniro nga buliraba we need to take under NATO umbrella the total of Ukraine that we have under our control ebitundu bino bitufugaffe nga bazirensiki twagala tubiteeke mikono gy'omusajja amanyiddwa nga NATO we need to do it fast twetaaga tukikole mangu mangu and then on the occupied territory of Ukraine ebyo ebitundu Ukraine can get them back in diplomatic way ebinaasigala nga Russia ekyabyewaŋŋamizaamu ebibiri dda nga tuteesiganyiza ono agamba nti ceasefire yo nkulu nnyo okukakasa nti Putin would not attempt to reclaim more Ukraine land kitegedde bwerusirika ebitundu bino ebirala musajja mukulu Putin byagala okutuwambako olwo naye ajja kuba nga tagenda kuddamu kubiteeka ku magalo ge NATO should immediately cover the area still under our control to prevent further Russian advances. Kitali ekyo omusajja ayongera okubanga ali ettaka lyaffe ayongera okutwala teritory yaffe ayongera okubanga bwati atubbaka ebyaffe n'olwekyo mutuyambe kale nno njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe tugobe olunaku luno bino musajja mukulu byayogera abangi babadde bagezaako okubanga babimwaka amagezi nga bamugamba sooka okkiriza eteritory Russia gyalimu nti kati Russia sofa agirina bw'omala okubanga bw'otyo omaze okukkiriza kiba kya reality on ground ebirala bijja kwanguyira naye era n'okukkiriza reality on ground omwana ono tamala gakkiriza kubanga alabira ddala nga omukisa gukyaliwo olunaku olwaliro okusobola okubanga obaoliawo tufuna naffe kye twagala kati lwakiri agamba otuma baakusobola kubimulekera eno mutukkirize tuyingire omukago ogwa NATO kaakati ye agamba siina buzimu njagala nkole ne Trump because there are different voices from people around him and that's why we need to not to allow anybody around to destroy our communication bangi boogera bamulinanye naye tetwagadde babere nga boonoona mpuliziganya yaffe ne Trump Trump yadde ye agamba olugwe nga Russia tujuwa ebintu tusuubira nti bwe tunaamala okwogera naye ajja kuba nga atutegeera okyali mugoyerezi mulungi wa lutimbo lwa Couch TV nkusiimye nnyo olw'okukkiriza okutambula nange tunaatandikira awo bannange Mukama Katonda abakuume